Towedde gwe. Gyebaleko Bannayuganda. Kumpaako ogenda kunjagala sinnakitegeera. Ngenda bikola. Baby, tugende, nakusiimye dda. Wansiimye, obeera wa? Makindye. Ngale mukazi nga kasiru. Omukyala muwanvu nali modo. Kamera yo. Tutandise ne mwana muwala munnakapeeka. Towedde gwe. Gwe yasama. Fulawe namusaze. Ngenda kugambira mu comment, mu inbox. Ogenda kujja mu inbox, eh? Kati kati nakusiimye dda. Makindye ku massage oba? Takikola. Kale. Tugende baby. Oli otya, mukwano? Okyambuuza? Tolera bakubuuze. Kale kantuule. Tendi mukwano. Oyagala musajja ki? Bagwe ng'olina enviiri. Okay, naye sirinaamu kasente. Ogenda kumpa? Onoonya mukyala kikaaki? Yenajja kasaaba ng'anyirira. Please put a respect over my name. Tugenda ye ye bannange, ebiwowo bikubawana, toddamu kuba ebiwoojo. Yeah, dealing with buli kimu kyekyo. Omani. Kind light. TikTok emukubye ekibulooka. Tunakulaba mu wiiki 2, so otulabyeko. Davids. Ndowooza obumodi bw'otulaze bujja kumala, tugira tubeera ku obwo. Ah, TikTok emugambye toli ku mutto. Mutto nga bamugyeko mangu. TikTok emugje ku mutto, tufune omulala. Naffe twerabira manka, tutuzze ku kirala. Hey, baby. Bebele. Enzi. Mujja kiwulira. Eh. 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 Jusi, onagenda kukola. Yonogoloze mu bangi. Oyogenaze mu bangi. Bakasiru bonna bali mu nsi, onogolabyeyo. Kirungi, kyebeka bulungi, ate byonna abikkiriza. Biki byakkiriza? Anti mugambe nze ndi wa lutu 2 sisukka awo, n'agamba kiri fine. Eh. Eh. Nono kasiru mubbi amanyi ne ssente. Kasiru muyaya muko. Eh, yatuma. Ne bina akulaga bina. Kabaka Mwanga. Luusi olwo Luusi kiwedde ebbina kweriri. Please put a respect Enyindo over my nene. name. Oyagala kuŋŋaana musajja atunakuza ekirevu kyange. Alo. Please put a respect over my name. Ekiraba kino. Bw'ondaba ndabika bubi. Mwaka mulamba nga nkirinda kikulu. Oli mwana muto, tonnakula. Nze akuddako oba ndi mwana muto. Tokulayo. Ishi, I'm even older than you. I'm 30, 30, 32. Ontwala oba tontwala? Kati oyagala kutwala ewa mama wange asooka akulabirira okule then ompase. Ngenda kufumbirwa maama wo oba ngenda kufumbirwa gwe? Okyali muto. Nkyali muto. Kakirevu. Okulaba oyawukana ne future yo. Ekutte eno, okutte eno. Bigenze. Musajja akuli. Ukabira kigwe problem. Bali baliko bayaaye. Jangu ewange nze nja okutegeera. Kati okaaba bukaabi. Mugamba nanti takkiriza. Eh, kati okkiriza. Okay, how are you? Nyina ensonga. Amwe nze ndi Mukaramoja. I'm Kejongo. Everyone knows Karamoja region, you see. I come from Karamoja. Mama, Otambala n'obuukabuuka. mama yansibira entanda. Naŋŋamba whenever you go, this is label. Eno uniform buli wamu bagimanyi ne mu ne mu bawalabu. Ogyambale tulabe sooka ogyambale. Kamunda. Katugende mu maaso. Aha, how are you? Where are you staying? Right now. Yes. Ndi Saudi Arabia. Oli Saudi Arabia kati ewaffe tulina obuzibu bumu. Omukazi okujja tofumbirwa musajja yekka muti musajja akuba akuwasizza. Tuba tukuwasa kati kojja wange ku side ya maama akutesitingako. Then nedda muganda wa taata naye n'akutesitingako abeera taata w'ensonga ne kojja w'ensonga. Muli abantu. Olaba ntesitinga ki? Nanti aba asooka kugira kulaba oba omuwaatwa mulamu. Problem. Kati mba nfumbiddwa ekika kyonna. Ababiri nze ne nze ne nze nze nzekka. Naye kati ng'akakwakulizo kuba kati edda mu kusooka omanyi okwava olugero olugamba Kalamojongozi to develop nti omuntu we yajjanga okutuwasa nga kati basooka tusooka kulwana osooka kulwana ne basisita bange nga w'obasinga ng'oba owangudde nga nkuwasa. Maama. Maama. Eh? Naye kati Hati. Kubusi. Kubusi.